wanji. Mugamba abere ku reception kubaka kati fe tugenda mu meeting. Tugenda mu meeting sawa. Abere ku reception ya ninde mumpe. Richard, nakugambye sawa 3 kati sawa 5 tugenda mu meeting ojja kuguminkiza mata kikanga 3. Bera ku reception yinzija. Mwendi. Kale. Nsome ku bawulire ekyala mumanya ayinza okujja unaatuwa akabuuzo. Ne bakama baffe tujje tubakwate tujje tubakwate koleti. Naye gw'onoonya ebikugo bya ndowooza batugamba tukeere. Ne batatuuka. Balaba mujolimo. Kati tanatuuka singa batatuusolo. Wali wadde obitegeera. Yatuuse dda. Era munange obwedda tulinda gwe senkulu wa wano yazze nga tatulabawo era ngezezza kukeera esawe meke 5 mujolimo okubeera wakanga tolina mukazi buli kimu kiri sikata bulijjo tolina mukazi tero baayo kati yatambulamu yinza ozuukuka nga bikiwono kinonye mulabye omugaso gw'abakazi engato ziri eriwa nonyeza sitokisi nandabako ejeji abafala munsanze wansi wa kitanda wano bulijjo mbagamba abakazi tuli ba mugaso tuganye okuteekako obwere tukuteeka wali kati gwokayana jamusi takisi tulaba bazifaanagana gwe yayogeze yakedde wano ekitegeeza mwe bebazibba mukazi ate tuzibba ki bebazibba ne bazitweka omubadde gwokuno yasitokisi enkubuwaawo nenonya obugwa bw'engato ngambulabako nga buli kimu onoonya kinonye omanye mukazi waba tali wakabi kimu kisansaka mujja kukakasa nti tuli ba mugaso toyina musajja nano talina mukazi lwaki tewabaawo bemugattaawo amateeka ndowooza mugasoma kifuula nnenge saagala kugabajjukisa kampani batukkiriza okweyagala bagambe tugenda bibagamba naye era baba ne baba batukkiriza oyo newomumpeerako ekyapa mukwano tomunyonge nange ndo munaye sitwala asamuka alinga typewriter mbalaba omanyi kati enkaji kwa yebadde balenya okwetandise alinga typewriter tomojja mukwano bamuli nsimbira layini baleta chapati baleta sumbusa era beyo ya sumbusa oyo tamanyi kati levo gyendiko walinyisiza nina saluvado oli saluvado mwesi yabadde ki sirika gwe nkubuulire saluvado yalwayo n'amatama amanene munenenene ate nno kigagga mpa high five mugagga naawe owa kiki oyambadde kyekyo njijidde mu bulawuzi ya maama